Akulira ekitongole kya Uganda Virus Research Institute Dr Pontiano Kaleebu alabudde abantu ku kirwadde kya COVID-19 ekipya nga kino kimanyiddwa nga Indian variant nti kya bulabe nnyo era abantu balina okukyerinda. Okwogera bino abadde ku kitebe kya woofiisi zino wagambidde nti Indian variant eno yatuuse mu ggwanga Uganda era nga bakafunayo omulwadde omu e Mulago wadde nga mu kiseera kino ali mu mbeera nnungi. Naye Indian variant wakalabayo omuntu omu naye ekyo tekikugaana engeri abantu gye batambula ennyo ijja kwesanga nti era abangi abagirina. Ono agamba nti obuwuka buno bukyuka nga bulimu ebika okuli UK variant, Indian variant, South African variant ne Brazilian variant nti mu kiseera kino Indian variant yo yamaze dda okutuuka mu ggwanga wadde nga UK variant nayo yamaanyi. Kati ekitiisa okuba nti variant zino obw’obuwuka obw’ekika kino buyinza okuba nga busaasaanya nnyo ng'aka UK variant. Kati bwe muwulira mulaba mu TV India ekintu kitaamye abantu bakwatibwa obulwadde abantu n'abato eyo variants esinza okutambula eyo ya UK variant ne gye tuyita Indian variant. Dr Kaleebu asinzidde wonna n'akubiriza abantu okugenda okwegemesa naddala abasawo abasirikale bannamawulire abasomesa n'abalala kubanga batambula nnyo ate nga batuukirira abantu bangi. Ekirala ekyeraliikiriza variant ezimu ng'eya South Africa eyinza okuba nga vaccine ezimu tezikola bulungi ebyo okutiisa. Kakati kiki kye tuyinza okukola okwewala kino? Abalala basabye okwambala obukookolo n'okwewa amabanga basobole okwekuuma ekirwadde kino. Kye tulina okukola kwe kwongera okulaba nti tetusaasaanya ndwadde zino nga tukola ebyo abasawo bye batugamba okunaaba mu ngalo, social distancing nga tetwekuuma abantu bangi nnyo. Ayongeddeko nti wali bubonero muntu bw'ayinza okulabirako obulwadde buno wabula bo ng'ekitongole bye balina obusobozi nga bakozesa ebyuma byabwe. Bwe wagamba nti olina obulwadde toyinza kumanya nti nze nina variant eno. Ffeffeka wano mu laabu ffe tuyinza okukiraba ekyo. Asembyeyo ng'agamba nti ekyeraliikiriza kwe kubanga variant zino zikyuka nga kati oyinza obutamanya eriweeruma omuntu wabula n'abasaba obuteraliikirira naye bagondera ebiragiro by'abasawo. Ekyeraliikiriza abantu kwe kufuna akawuka ne kakyuka ne kafuuka ndi kakambwe kasaasaana nnyo nga bwe ngambye waliwo variant ezo ezoogerwako ezisaasaana okusinga ku ndala. Ezimu nga balooza zireeta n'obulwadde ziyinza okukuleetera obulwadde ate obukambwe okusingako nga eya UK balabye nti abamu abagirina bagenda mu malwaliro okusinga ne baweebwa ebitanda okusinga ate abalala ne kwegamba ebisinga okutiisa okukyasaanya okulaba ng'ate ekosa abantu okusinga n'okuba nti ate vaccine zetuyina obutakola. Godfrey Sempija yakusakidde gulire lino ku lwa Bukedde TV.